era kati ono asomeddeyo kuva mu P1 banne bamulekayo kati yamaliriza P7. Kati mubadde nga mukayana ku ki? Anti twakwalolinze nga mukayana ku ki? Emirundi academic standards yafunye 8. Yafunye 8. Naye we yandingidde ayina akamu ayina obubiri mathematics oba busatu nange saamukolanga we yampangulidde. He defeated me. Yasika kya taata. Mathematics wali muziro. Era nagenda mu gundi mu secondary school we nakolera senior 4 ng'okufuna first grade enokukola biology ne mathematics. Naye omukulu w'essomero yali bulaza yaga nti omwana ono mugezi oba history afuna kamu. History nafuna bubiri. Geography bubiri ani yabaga mumuveeko ono mirundi mathematics kabwanango kabiriti kumutayimbwa tebakwatagana. Biology nga simukola sigenda kuba nte empiso era mu biology nafunamu 7 nawandiikira UNEB nti mulimba 0 kuba sine kye nakola. Twalina practicals nayiwamu amazzi kati omusambu gwapa ogwo gwali mwenda gwennyini. Watabula bubi reagents ze bakufa. Ani nkugambye nti biology nali simukola. Mathematics nga simukola. Ne results sigenda okukomawo nga mu biology nina 7 ne mbawandikira ebbaluwa aba UNEB tinedde mulimba ogwo gwabadde mwenda gwennyini. Mayitani twade tukwalolinga amaliriza ebuddo abange nabalekayo. Naye kye neewuunya abasajja abo bakafiiri bwe bazanyira Museveni nga bwe bamuzannya bulijjo waali wamu nti baddira oyo Mayiga yagamba temwogera ku ssomero ly'e Buddo kubanga Ssaabasajja Kabaka mwe yasomera. Ssaabasajja Kabaka essomero mwe yasomera lifaana bwe lityo. Lina kufaanana bwe lityo. Lyali lifaana bwe lityo. Ng'abaana obutanda bulinga 10. Liri eri ge masomero gali bajjayo emirambo gy'abaana 20 ne bagitwala Namirembe mu kyaki. Okungubaga tekwali ku ssomero. Okanga abaki abazadde era ne baleeta omulabirizi yali w'emukono nga bamuyita ani yavumako ne Museveni mu kuziika Ssebunya n'amuyita muli babbi muli ki kakati oyo omulabirizi waliwo ekiseera eky'okuyomba waliwo ekiseera eky'okusonyiwa emisango n'ababbi covid sente sirimu nabo tubatte ninga omwana owange abakubaamu nali omusajja oyo akatiba emmutwe. Abaana b'abanno 20 bali mu buveera mu vvu. Olina mirembe mu kyaki nga naawe Bishop ozaala. They took the remains of these people. Omulamuzi n'agamba nti all of the evidence is clear. Sayidi ezibidde abaayo ky'essomero ly'e Buddo bo baasangamu omulambo ogutaali gw'abayizi ogw'omusajja omukulu. Me I investigated, Miso investigated, and I came to a conclusion. That's why baali balwanira oyo yali headmaster w'e Buddo baali baagala bokye gundi ofiisi era yali azimbye essomero lye ne bamuteeka mu kkomera era yali ayagala oddigula alikolemu sitoowa ye era yaligula. Wanudde they will be investigated. Kaka najja n'akwata Wamuviti n'amukuba mu kkomera ababukedde Ssebbowa ne boogera. Kaka n'agamba nti fayiro maze gimaliriza essomero ly'e Buddo nembaga nti Kaka abalimba. Yiso cannot investigate a case and take it to the DPP's office. Bino byonna bye muwulira musimanyi Ochola akyusizza simanyi intelligence ani ku byakatumba they are playing with your nerves. The only recognized police institution that investigates crimes is CID. Yes, CID. When you see a case investigated by another baba balimba. At mumateka unless you change the law. Nabagamba nti change the law and say
any institution that has been assigned by the President of Uganda to investigate a crime case will be recognized, its findings will be recognized by the law. Twina specialized agency side. Kakati mu byakatumba bino owulyamu side akula omuwuliramu. Fake. Ne police ebireeta tulaba anti nkubuulira gwe ani investigating nababulira ne mbagamba omanyi do you know why I'm worried myself? Musajja yankubidde essimu naŋŋamba ndi mbalala essebo funye visions wano naye buli lwempulirikitinga ekintu kibeerayo bagenda kutemulange ennaku z'emwezi 28 Agusito 28 nemuga weebale nnyo yafunye ebirooto essimu ye nengikwata nengiteeka mu byuma byange kati mmanyi bonna bakolagana nabo bayogera nabo kakati nze ntya nnyo nti nange nasurviving assassinations nyingi maze poison nkoze eki kakati mba mmanyi bye bakola nti etteeka lya Uganda constitution ya Uganda yawera okutulugunya abajulizi era buli lwotulugunya abajulizi abali ba criminals suspects omusango oba ogusi nga bwe bakola Kayigula baleeta nababuuza nti musajja ki ali eki what a person is in charge of Nalufenya Gundi Nalufenya police post abasajja bajja ne bayingira kooti musajja n'awanika omukono omulamuzi n'amukkiriza n'alaga paasi gye bamwokeza nga naye ekyaliwo kakati what does it mean any criminal suspected criminal who is tortured evidence yebanfu how can you take the line of Mogadishu how can you take these suspects who attempted to have attempted to kill a general n'obatwala nga bali mpinga mu court you are killing evidence embeera gye babaddemu mbi yes ne ba lawyers ne basaba oba basooke batwalibwe mu ddwaliro naye omulamuzi n'abasindika ku tiyefunza yakuba ba minisita yaggalawo Northern Uganda n'akuba ba minisita emiggo n'abalita mu helicopter batuuka mu helicopter bamubuuza ti lwaki wabakubye emiggo obukongovule nti ate mu helicopter mulimu empingo mubadde mwagala bawambe pilot tinyefunza naye awangadde naye akituuseeko Uganda nsi y'abajulizi buli ajoze banne mugundi tumukunde yateeka helicopter mulala eyambabazi naye empingu zamuluma eno nsi y'abajulizi basamba balina abajulizi abakatoliki balina abajulizi n'abagundi nsi y'abajulizi ne mu campaign ze mwennyini naye bajja ne bamukola ng'ebyali mu yambabazi kakati kye baakola Kayigula kye bakoze ne the line of Mogadishu that's what they have done ekitegeeza script yemu tuddiŋŋana byebimu anti bo kye bakola kiri kimu kitegeeza nti omulabe wammwe akola ebintu bino muli naye has influence in the government si weebweru is using the same style when do you want to kill evidence nasoma mu constitution if you want to kill evidence in Uganda what do you do? You torture suspects nabagenda waffe ku kyalo kwaliko ababbi babiri Kalyango ne Sewandiki balaba nga mubbi munnaabwe nga ayina ettooke eribamukutte nalyo nga bamukuba n'agwa ku ttaka bamukuba tteke ne baddira enkota y'ettooke ne bagimukuba mu mugongo n'efuuka minwe ebikolokomba ne bagenda nabyo kakati temutta omuddo bannange omubbi temumutta omubbi temutwala ku poliisi ate mumutwala na minwe yabbye eminwe oba nkota ya ttooke ekikolokomba kiriwa kakati ye Kalyango ne Sewandiki bo bayambanga ababbi mu style this is what is happening kati eyo Katumbazi case nabagamba nti that is a dead case ate kubanga ne ba lawyers babadde babuza ate ekyokutta ba suspects bano abali kinti Bokedde n'akiremerako kubanga when you look at these cases one the feature of a local defense man Semwezi local defense Mukakiyingi local defense yali atannantaba local defense esali ye yamutta so everywhere when you analyze you see local defense why local defense people don't know where they belong like bats buwundo
tebali mu UPDF nti banaakolwako UPDF Act, tebali mu police nti Police Act yabavunaanyizibwako. Emmotoka eyanoonya omubbi teyali yeekayunga, yali evuddewa yava Kawempe kwe kwajjira Ssale. Yes. Kakati when you are investigating these cases in Uganda, the feature of a local defense man is everywhere. Another aspect that you must find out, ekikutegeeza nti bakola ebintu bye bimu, baakugamba nti emundu yatta Kigundi yatta Kaweesa era yeeno. Nti yeemu. That's another aspect, another important factor. A third important factor, the prime suspect is killed. Nanti era kyembadde mbuuza wali prime suspect. All murders. Owakiyingi yali emmere n'afiira ng'agenda e Luzira. Yakuba Kiyingi essasi. Mukyala Kiyingi. Yes. Naye did the presiding judge ask for the postmortem report? What changed was nti gundi ba Matovu and Company advocates omusango baguvamu ne baguwa Kabega. And Kabega is a common figure in all murder cases. Ekitegeeza akolaga n'abalamuzi. Ne bagamba nti ku musango gw'aba Akamoga. Nsanze wano Dokita Kisuula abaddewo wano. Abaddewo wanene era abadde hakulinzeeko nti era mulabi muludde ebbanga nga muli ba mukwano. Era mugambye nti gwe wabeerera mulabitwa walizimbye ebizimbe mu Kampala, waliguze ebizimbe, but at that time corruption yali tennajja. Labitwa Dokita Ahmad Muhammad Kisuule be basajja abagezi wano abajja ku maka agreement. Era ye mugezi nnyo. Yes. Naye akwogeddeko nti naawe nga omusajja omugezi ate omwesimbu ate alemera ku nsonga. Tosobola kunjoga ne tukkiriziganya. Nkulekera ekintu kyo. Just like that. Anti mmaze ebbanga ddene, I know how governments collapse. Nze tonkubiramu. Kasa gavumenti butandika kugizinyamu amagezi n'ag'ekikiga nga nziruka. Kati ate eno yo ogirabamu elementi eyo. Nkubulya n'eggamba. Katujjewo buno tutandikire awo kyali ku 1 katonyeze mwenda Pale FM Kasafula. Nteekamu nnyo eby'abasiraamu. Nti wateekangamu n'entandika olupapula lwange. Dokita Kisuule oyo yampa ssente balowooza zivudde wa Museveni. Dr. Ahmad Muhammad Kisuule yazatandika olupapula lwa lipoota. Gwe atali musiraamu yazikuwa atya? Anti yasimpasayizinga n'omusajja bamugobedde. Omanyi abampa ssente mu gavumenti? Nabo babanyikiriza. Nze buli lwolaba nga bbaasi ngitudde mu ddirisa manya etagala. Tisifiira nkumu kintu. Why? Katonda yampa amagezi. Nalaba buliifule obwakabaka nabulabako. I remember very well mu 66 Muganda ng'oyo omukulu Ssali baali basamba na mupiira yaka. Bajaasi b'obuto ne bajja ekaliisizo ne bakwata abantu yali mutaani waani wa Buseerezi bakwata abantu ekaliisizo ne babakunamya. Babateekamu emitomo gy'emmundu. Bakuba amasosi ne bafulumira mu gundu. Anti 66 crisis. Eya Buganda. Era twaddukira gye twaddukira bayitayo bawa. I have never gone back there. Waliwo omusajja yatwakomodeetinga. Yali distant relative wa maama wange. 66 nagirabako. Nendaba ku 71 I recited the poem for Idi Amin. Soko ekitontome gwe eyamutontome. Nze nawangula mu kategule y'abaana abato. Abatontome ekitontome. Ekitaka in my mind. Naye okyakijjukira. Etontomeremu katono. Jeno Idi Amin dada. Emiti emito twasanyuka nnyo. Ennaku z'omwezi 25 zonna zikule n'asamu. Gavumenti yanagyemalira Obote ewagisuula wangaala ayi dada n'abajaasi be. Amin shook my hand. Kuva dda oli mutontomi bw'otyo. Amin. I became a celebrity in the village. Nga ndi mu PS. Amin yakwata mu ngalo. Era nagenda ne nsoma akatabo ka Clinton. Clinton ng'agamba olunaku Kennedy lwe yamukwata mu ngalo lwe yakyuka. I was recruited into the school choir when I was in Kisiri. Naye kitange era mpandika mu katabo kange. Kitaata wange n'angamba nti bw'onadda mu byakatembe byogenda kufuuka kabaaya.
Kabaya yali musajja wa kukyalo ng'ayimbira mmere. Kakati to get me out of the limelight, my father nampa assignment kuwulizanga mawulire okumubulya ebibadde mu mawulire. Era waliwo pulogulaamu eya Venancio Ssennoga gundi Venancio Ssennoga Nsereka Abdul yalina pulogulaamu ngeri ku radio Uganda nati ng'eryemu gundi Mukalazi Kyobe baani this is what shaped me yabeeranga we samwenda biki ebibadde mu nsi kati ojo passion y'amawulire ate amawulire nawandiika leeta to the teacher omukazi eri masa yatugamba nti omukazi yatugamba owa literature write an imaginary story imagined myself as a love letter nantwala mu letter box ng'oli mu kibiina kyo senior 3 nowandiika kakati nebantwala mu gondi mu post box wabeeranga bebateekamu ebbaluwa ng'ennyo nkoga ebbaluwa endala nga zijja zinkoona paka omukazi lwe yajja n'anzijayo n'anteeka mu kaleeka ke I felt warm for the first time n'atuusa ewaka ku buliri bwe ne yeeyambula n'atandika okunsoma naye nga nze ereeta peeping through her legs exercise book yange yajja yokka ne bantwagenda omukulu w'essomero mu staff room. I split the staff room into two. Baticha abamu. Omukulu w'essomero kubakuwagira kwaliko abakyala. Nga akawala kaali ate banga omukazi gyali mu mukyala mpungu gyali was a very beautiful young girl. Kati namutwalyanga ebitabo bye gundi nga mwadima yalinga ng'abaana bato bwe babeera. Ng'omwegomba. Omusomesawo. Bangayinza not woman now. Ne bantwala mu staff room. Eri masa yali brother. Did you understand the assignment? Because I did. What did the teacher tell you to write an imaginary story? What did you write? I imagined myself as a love letter from the student to the teacher. Gandi call your father. Nimuleeta. Mukulu wange najja. Oyo noleeta mwami Yohana Mirundi. Asali. Mirundi ate Mirundi yali badde taapu yali bavumye nnyo n'okusinga ono. Waleeta ono ekozi wanga famire yammwe mwina n'ebirabo by'okuvuma. Kaakati bwe yajja n'ababuuza mu staff room. Somesa atuddewo mukulu wange n'ababuuza. What's the matter over? Nti your brother wrote a letter to a love letter. What did the teacher tell him to do? Tell the student to do. N'abagamba, let me tell you, my brother reasoned beyond the teacher's imagination. What do we do? Kati mukulu w'essomero n'agamba yakola resolution esatu. 1 sidda mu literature. Mukazi yatusomesanga literature. Nti toddayo. Tajja kusomesa. The woman refused to teach me literature. 2 n'agamba I've kept you in my school because a stubborn boy must be clever and you are clever. 3 you can make a good journalist. Era I taught to literature myself n'enfuna mu busatu. Sokolinde tewadda mu kirasi anti bwe yajjanga ng'abaana baseka. It was resolved nti sidda mu literature class. Naye gwe n'osiganga obutabo bw'obusoma kati notes ng'ozijja ku mikwano gyo. Naye kakati oyo gwenna ate twali ba mukwano. N'omusomesa? Ono omuvuka Kigundu gwe nagaa nti eyampandiika nga mpandiikira mukyala mpungu yayingira mu Buyekera n'afa. We are very stubborn nga balowooza tuli ba Luganda because of the name. Naye famire ya he lost contact with it. Kuba ate naye baamugobamu mu literature. Anti baaga tukonaivinze twembalazi bwabanga busomesa bulungi kaali kakazi kalungi tomanya abaana baateganga obulabirwamu kubasomesa ng'obulabirwamu obulabako naawe wabutegako ate nze nayina desk nga tuyina ejjita wagirabako okuba ejjirita ku ssomero was done it nga ngitereka
ne batukuba ffenna embooko nga ngiteresi nze nayina eddiba ly'embuzi nga ndyambala naye nga tewali amanyi nti ate twayambalanga paja mu banda we nze nasaba eddiba ly'embuzi nga ne bwokuba embooko sigiwulira naye ng'effujjo lyenkola ku ssomero eddiba ly'embuzi nga ye kibooko proof mirundi embozo tezigwayo tuddeyo ku nsooka eri mirundi nakusuubiza luli wansuubiza okumbuulira nti ŋŋenda kukubuulira engeri muwanga gye yasigamu obukyayi ku Museveni era Museveni eno gavumenti okulonda mukoddomi we okumuteeka mu gavumenti as a help to his government and have helped him ate kitya banna bagamba nti mukoddomi wa Museveni one of Museveni in-laws created a subterfuge a government within a government what have helped this young man nti namutuusiza ye abadde worried the government is going to collapse era yawandiika ekitabo kye ng'akulisaizinga Sezaalawo nimugamba nti kulisaizi him officially I helped him nti criticism ye yatuukibwa Sezaalawo ne batuula kati yamuwadde general duties let him fix what is wrong yali nkubiddeko mu ngalo Tamale bukyanga lubanga lwa mmindi tulabye amannya amanene galobye ku presidential advisor slots abanene bobuli we ngeri tubadde nga tulako bafulu figa bakusaasira babuchaman bobuli we babeera mu kifo bakiteekamu ssente I refuse to go to advisor's office because I cannot get 1 million. I cannot. Ebagabayo 1 million. Amaye valucha. Nze ndya kasasiro. Why should I go to an office without n'abanene bano bagafuna 1 million. Kati okuba batuteba akalolo. Bakalolo okulu. Kati ogenda kulaba nga advisor afuna million 5. Soko olinde Tamale. Era the first victim agenda kubeera ofuna opundo. Ate. Kalolo agenda muwamba kati sente zazze. This is what they do. Nti olwava mu office yaabwe ya press secretary omutali sente baziteekamu. Thinking that for us we are vultures. Bwe busungu obwo bw'obeera nabwo. Nti ffe batwalanga mbwa. You were either hunting the dog for somebody or you were vulture. Rummaging through garbage. Kakati okuva oyo Kalolo lwagenzeeyo. Okuva bagenda kifuula nti kyamaanyi. Tulabye ne mwami Odrek wabo bamwadde obwa presidential budget kati kasabajjewo nakyo obono agenda bawa sente. The first victim I can predict is Ofono. Bagenda kulegera abamawuli never quote Ofono quote Kalolo okulutu. No. I'm telling you, I know how they work. How can you have Nagenda? You have Kalolo okulutu. You have Ofono Pondo. You have Chirunda. You have Gundi. Linda Nabusai, abo bameka. Batano. Abo batano. Jonanga jiri duplicate. You have the Minister of Information. Bali bameka. Bali babiri. What are they going to do? They will fight. Tuwe tulindira we ngeri jana. Nange tumwebaze yali agala konjoga. Yayogera. Naye tumwebaze yampona tumwebaze iwala. Naye Tamale. Singana kubadda Tamale katono. Singoli wakajiji webase. Tamale katono. Noja ko programu zange nogali jange tu. Singoli wakajiji webase. Nakanu akanu vision yao. Kaka rushenga singana ko kali solonko kebase. Ale bia ko mune mutu. Name office of the president gaba akoze changes. Nanti ngolide power control. Bani bagamba. When Museveni is about to retire. Mujja kulaba nga azimbye ekitebe nga power iva mu kitebe mwena ale as national chairman. The national once you see Museveni nearing retirement, you will see the change of status. In politics, we don't create several centers of authority. Yes, secretary katina mugaso. But once the president is retiring as a national chairman of the ruling party, you will see a lot of this. You think NRM doesn't have money to construct headquarters? Mwazi sonda nako naye tekizimbibwa nga abantu bebuza sente mwazi tekawa. It is not in the interest of the president to have another center of authority. Nti bwe bakukwata gwe nadduli nti bakuwabira mu kooti, who pays the money? Where do you go?
era ogenda mu government wa Museveni gy'olaga. Yes. Kakati parliament has been neutralized. Ndaba parliament amaanyi gaweddemu okuva Kadaga bwe yavudde eri awo. Parliament, Prime Minister's office. Gundi kakati awo mujjayo kati power is shifting. Tulaba ne mu finance ne bajjawo Keith Mwakaniza badde n'atwala ne profesa Kalugire etakiseto yakola n'aleeta Nsibambi n'amugamba nga Nsibambi agamba I met that an improve the payments of the civil servant. What Nsibambi made nti omusala gwajjanga mu nnaku enkulu naye waliwo sente kati ekintu kyabwe tebakyekwatiremu kisagimairo abini nkomingimu nti abasinga ekintu kya Museveni bwa muntu kati ab'omunju kabajje bakyekwatire kubanga fedemba buulya nembaga nti amubere kumuntu. Do you think musobola okufuna ekyadduma nga n'ente z'abanyankole nazo ziteekamu kalusu nga n'amata nago omubeereze mu buyinza lwamirama omulunzi w'ente kalusu taggwawo anti kyenkubuulira nti muyina unit Zuma is a political king with the Zulus. Once you attack one person today was Sibamaye n'okusiba Bobi Wine ani akuleta right Bobi Wine now Mubaraka mutunuulire gundi ono w'e Sudan bakuddumira ye teyazaala mwana yakola yagamba mukwate abaana bonna mubajje munamukwasa mugende musawo buli famire neeka buli mukulembeze abadde mu Sudan agezaako okuwa Southern Sudan n'akkiriza Southern Sudan naye n'abazanyi akazannya their army people were not distributing that they were not distributing things. They had so many things. Janjari bakati abali yes ekyokubiri makya yasubira mu America. The Americans decided to create Southern Sudan for two reasons. One, to stop the spread of Islamic fundamentalism to the south. Nga ani akikola makya ina doctrine egisomera mu America. Salva Kiir kyekyo kyekyangu okole buli Museveni wakanda okole ekitegeeza whatever you do makya will take it away. Ekyokubiri nti makya avamu eriyo omuvaaki amafuta era ate Salva Kiir nakola ensobi eyokubiri he allowed the Eritreans to control ICT in Southern Sudan. Yes, this is what prompted the Ethiopians to control the Ethiopians. Tunalabanga opressure y'obufuzi bamala okulaba nga power kati power has shifted to president's office
You will see advisors who have been removing them food, then take the food here. Motoka ya government ate ngwawa. You tell me ngwawa. We advise them. The same way. The Russian improvement. Sana okutangira Yes. ku bimere That's a ebiri market. mukula. This people will help to you. Kakati nkugamba. Nti. Third, why couldn't they take it upon themselves to confront the thieves? Lwaki abantu b'ebutambala ekyalo ekyo Mwanga kyayogerako tebasalawo kusula bweru batta ababbi ne balonda Minani. Naye nkugamba force, in order to discharge his duty, Minani had to move back and forth into the gardens in order to ensure their security. Then how could his footmarks be taken as evidence leading to his suspecting him? Minani yalina okulambula ennimiro. Kakati ate oyinza otya okugamba nti ebigere bya Minani twabirabye nga yabuukanga bubuusa okujja mu nnimiro. Kubanga era yalina okutambula addeyo n'okuddayo. Kati awo ng'ekyebigere kibeera tekisobola kukozesebwa kubanga waligambye this is a foreign key oba Minani yayambalanga omanyi ababbi b'ente ababbi b'ente oba ababbi b'amatooke ente baziteeka mu gambutusi ababbi b'omukyala ayambala ekigatto ky'ekyayi ekiwanvu mukifumafuuti baga nti ono muwa ekigere y'omusajja ku kyalo kuno tekiriiko kino kinene nnyo kugamba. This was rather evidence to prove his vigilance. Okulaba ebigere bya Minani mu nnimiro kyali kiraga nti ennimiro agirambula, and commitment to duty. For the villagers to pin Minani down, they had to inspect his house and find out whether their lost crops were actually there. Obviously, Minani's family could not consume all of the stolen food unless it was bigger than the villagers, or was a conduit to other people either on the village or outside. Baali balina okugenda okukebera mu nnyumba ya Minani n'okutegeera ti Minani ebintu bino babirya alina famire nnene nnyo kubanga tatunnyonnyola nti Minani oyo yalina abakazi 4 n'abaana 10. Atubulya Minani ekitegeeza Minani yali talina mwana na bakazi kiye kyava asalawo abeere muki. Kakati Muwanga kivumbiza naloje yali baddaga nti baatuula baalibuuziza nti oba Minani yatubba abirya oba abitunda butunzi. Waliwo abava e Kampala okujja Bikima kubanga Minani's family, you must determine Minani's family. Nti Minani's family eri mu Arua eri all local governments eziri mu Uganda, they are not controlled by NRM people. What about those nga Wakiso eziri anda abamu abanno era gwa bana abasajja tobazanyisa bajjo oyo omukazi Florence Namayanja ne bamujja mu Kampala. Yali deputy wa Mayor Sebaga. Buli kibuga kyonna kye baafuula site baatumwe bazibayinamu ebizimbe. Kyovula bamwina ali Masaka. Buli kibuga kyonna kye baafuula site abaana bayinamu ebizimbe. Kyovula Namayanja. Is it not unique okuva e Kampala n'ogenda e Masaka? Namayanja bamuwa $6,000,000 akuba ensambu. Nze Namayanja yampitako nemuga nti you share the name with my one of my wife sisobola kujja n'oyo omukazi oyo gundi oyo gwogambye kwe baalonze abadde mu yosi nakola naye mu butoto Nakiwala Kingi nampeereza message ku ssimu bwe ndigikuba alidduka yategeera nti bantumye mu constituency yewaabwe nalowooza bbaawe agenda ku bwe ndikuba message ye aliyingira ettaka. The President of Uganda nabagamba nti if Muwanga is using this analogy to accuse Museveni, let me explain to him. The President of Uganda goes through an election and is voted out basing on his manifesto. He appoints ministers and others because the government is bigger than the Butambala village gardens. More importantly, we are running a democratic government. It was, for example, easier for Idi Amin to kill the thieves on site without resorting to the law course. Ekyo nekyo kibalimu okutegeera
nti Amini bwe yayogeranga ekigambo nga tewali akiddamu bakkondo mubatte. Waliwo yabba Amini n'asigala wano. Nanti yeye yali center of authority ya salawo ye supreme. Yes. Ne waneno tuyina. Nti COVID yaje ku mulembe kwa Amini n'agamba nti wali afuluma mu nnyumba. Kagame yagambye teri afuluma, wali afuluma. Basobola na poti mu nju. Nanti aho buyinza bwonna yeye final center. Nti we look at systems. Bano abaana tebantunuulira. Kitula akubuulidde. Professor wa political science ya political psychology yababuulira mu 2014 nti omusajja gumulumbye temusobola. Karakita y'abo abasajja tebasonyiwa. Omanyi batusoma. Sangwini baani. Atayina kiyeguya. Karakita yange teyina kiyeguya. Abakazi bano bane bagenda. I told them. Mugende. Abaana batuule. Sijja kujogebwa lwabwogo na banne. Batu mwebaza abo banjo. Mukazo ne bwano batosobola kufuna nkyukira. Sisobola. Walijjawo gavumenti endala naye nga bano tebanjoze kuntwala mu New Vision nenja bakubamba tte nenja bako mukube mutte ajeko nti tumwebaza antwala mugundi mamutwala mu media center ikanijivu migendo kuwenyo tugende maso naka president Museveni nenja bakuba babana badengo tunyonya president Museveni yawe ngeri jayawukana mu story sisagirwako. Is it the first and last government in this country? Whenever there is a miscarriage of justice, where judges make controversial judgments, these opposition politicians Kemuwanga will say that it is Museveni who appoints the judges, and he is therefore responsible for what they do. Buli chikolebwa abosiya balonda. Museveni yalonda abalamuzi. Museveni yalonda abalamuzi in the real sense. The Judicial Service Commission recommends. Babatwala mu vetting process. Then the parliament approves. Kakati Muwanga yebwe yawangula omusango gw'okulonda nti kikulu kunywa mubbi. Olw'abalamuzi baali bavudde mu gundi mu opposition. Niye nkugamba. Museveni, however, when the president complains, then the same people accuse him of trying to dictate to judges, which are who are independent. Museveni bwa complaining nti muta ababbi mutaki ayagala kuonoona ssiga lya bulamuzi olwo babeera independent. Why should Museveni, if Museveni wants them to be rubber stamps, then why does he direct them indirectly? Nti temuta ababbi temuta kino. Why does he complain in the public? Okay. Nkugamba nti these politicians like Muwanga survive because the media does not expose such open contradictions. If Museveni controls the judiciary, why should he complain in public? Oba mukazi okyomulagira kyakola ate lwaki omuwabire wasenga? Yes. Okay. Nkugamba by his mandate, President Museveni must involve himself. Why Miran was moving forth and backwards in the garden. Anti aganti Minan. Nkugamba nti by his mandate, President Museveni must involve himself in all government issues because he takes responsibility. We therefore have to be analytical when the president is involved. What is his intention? I mean, kumulembe gwa OA, Organization of African Unity, Organization chechi, era zinayimba mukwaya mu 7:5. Ate ngambye taatawo yakudiscouraginga n'agamba bw'ona ogende ojja kufuuka ng'oli ayimbira emmere. Anti nga sikikola permanent naye mukwaya saavaamu. Wayimba otya? Nze nina memory. Katonda yampa memory. Nze ngenda mu press conference nga sina notebook. But I reproduce everything. That's why nyinza okubeera mbega nintula mu meeting nga ne bano obalaba bambega baabwe nateekako essimu nakola ki nze Katonda yampa memory. When it comes to grasping issues ne figures zonna nze nagenda nga mu press conference nga sina gundi notebook for what? Walalabyeko nga nze njogera mpa nsoma ku lupapula. I have a sharp memory. Kakati Amini ku OAU baakola oluguudo lw'e Katwe
nga ye main gye tulina wano waliwo yinginiya sijja kumwogera bwe yakola oluguudo lw'ekatoto yaluteekako drainage emikutu egitwala amazzi amini agenda oddulambula enkuba n'etonnya najjamu gamu bottles yabayita nabaga nti inginiya ne bamwanjula asante sana teyasulawo bamugaa nti amini kasitakugaa nti asante sana owedde ffe twakula mu 70s katumanyi nti omubbi bamuyita wakweya minisita wa health bamutuma oggula eddagala ebweru nadduka ku mulembe gwa amini twali tumanyi nti wakweya omwenge nga tumanyi nti baguyita buleya nalaba nejjo nga bawandiise nti amini nga asonyiye gundi forenime gundi profesa yali emakeri yawandika ti white pumpkin kuba wali okalabyeko white pumpkin nkawulira buli nti yali amuvuma amini namuyoola katusooke tujjewo buno then tweyongereyo tamale tomugerageranya nabano a dictatorship is efficient katujjewo buno then tukomewo buno obuvubuka bujja kudduka n'entwe zaabweokujoga abantu in order to steal public funds and they are protected by people like Muwanga. The Muwanga's assertion is reflected in all government scandals. Take for example, the scandal in the Prime Minister's office when Mbabas was still Prime Minister. It was first of all discovered by the Permanent Secretary who alerted the President Bigirimana. However, the opposition and their allies in the government went to divert it and make it to appear that the wrongdoing was supported by the President. Interestingly, the media have deliberately avoided to refer the scandal to the Prime Minister's office because akakasajja kagundi akali mu New Vision kebajja okubeta ente omutu kekwesa babuli muntu yenna ne kamwonoona ako kakabushenga omanyi nti Prime Minister's office scandal tebagitanga ya Prime Minister's office bagitanga OPM. The scandal in the OPM nga tebagita Prime Minister's office akakasa naye bakanoonya nekkulubya bajja kubatta ate bajja babeta ente emitwe timira kuba buli muntu yenna ne mwonoona. However, nkugamba previous scandals, the same group has been calling for the resignation of circumstantial ministers. When, for example, Sam Kutesa was censored, he made a spirited lonely defense with legal evidence. However, the same MPs who are paid to make and pass good laws dismissed Kutesa's evidence as too legalistic. He was forced to leave office. Saida Bumba and Kidu Makubuya lost their ministerial posts too. Why? According to the MPs, they were to take responsibility as the political heads of ministers. Mbabazi tibamuga nti resigning of a scandal in the Prime Minister's office. So what bana mwe mujja kubonaabona nnyo. Kaakati oyo omusajja Kazinda baasibambwa. Abamuyambisa bwe bali. Nyina wa Kazinda yasibya amasaliddayo n'amulaba. We shall have a worse situation than the Rwanda genocide. Abantu bali mu mayumba n'obusungu bwabwe. Me I expose myself. Nenyiga. You killed my political career. Naye nange mbasabira buli lunaku. Ne munkuba mawulire, ne munyonoona, ne mukanyuka akasasiro. Amaye valu kyatuyite garbage. Ngatumba However, in this Prime Minister's scandal, the rules of the game have to change. They are instead demanding the resignation of Permanent Secretary, not the Prime Minister, Pius Bigirimana. Why couldn't this apply in the earlier cases? Why didn't, in earlier cases of the earlier ministers censored, we are not targeting the Permanent Secretaries? Were there no Permanent Secretaries in the ministries that have seen the ministers forced to resign? Pius Bigirimana has not been given opportunity to defend himself. Even if he addressed a press conference, the media would be sure of distort his statement. This is because his defense would be so convincing to make him remain in office. Bigirimana bamukuba kano katabana kawandiika 2013 ati obadde ombuuza mbadde nga nkubuuza changes bakoze zino lwaki clerk to parliament Jenny Kibiriga yavuddewo ne bateekawo Adolf Mwesige kitegeeza ki? Adolf Mwesige ekimutaddewo kiri kimu in my opinion as a political scientist. Nankabirwa yalya nnyo Museveni muzeeyi baagalayo akantu
how can the president pay his MPs okuyisa rules Nankabirwa was mortgaging the president namukyawa nnyo it could lead to one of the reasons lwaki Nankabirwa yagwa kaagati Nankabirwa bwagwa ne baleeta chief whip ono yali waani Thomas Tayebwa yali waani yali mukadaga tiimu mugaga mukadaga oyo ne mujire oyo Tayebwa ne mujirayo tiimu tepu z'emakerere adduka abantu bane bamutta ku ttaka ly'emakerere wonna Southern Sudan byakola bamuba abantu baano ne bamwasa omutwe kati Museveni cannot trust such a man okubeera chief whip atenga yamulonze yali anoonya harmony kakati sente zonna ezigenda okulaninga ababaka ba parliament zigenda kuyita wooyo Adolf Mwesige omunamateeka yes ono yajja kukoma nti Museveni akkiriza empisi essolo z'akatale Tayebwa omumanyi do you know Tayebwa yali mu FDC do you know Tayebwa n'atuula ku bodi y'emakerere kati business man niyo baba Tayebwa balowooza kuddawa oba Tayebwa balowooza nti bajja kumera ebiwawaatiro badduke naye tannakwata ku ssente za gavumenti ani yatunda ettaka ly'emakerere nze simanyi gwankubuuze baagenda ne bagamba nti ekizimbe ky'emakerere bakyokeza akasajja ka New Vision ne kakuba nti the Chinese have offered to reconstruct it kyali kizimbiddwa was it reconstruction or finding those who gutted it bwekyoga nti evidence teriiwo bane baayo kitongole ekyo olw'ettaka olwa fayiro z'ettaka olunaku lumu mujja bala bakabangali anti bavuddeyo kasita ojjayo kankubulire kasita emmotoka ojjayo giyalungu nojjayo giyalungu kati balina kwekwatiramu ekintu ekituuse nannyini mufu naye waliwo ogira nga it is too late ate kitegeeza ki Keith mwakaniza omujja mu ministry esinga obunene finance abadde PSS custom office of the prime minister yali badde agenda naka naye balemerako nga nkwa yali badde agenda naka mukaniza kubanga president has reformed the ministry of finance ono obukooti n'omujjayo kati omanye omulimu gwa Bahati kunoonyeza mukene katale kati oyo minister wa trade Bahati goyogera Bahati omulimu gwo kunoonyeza mukene katale natamale tumuka nova mu finance n'avayo n'obukooti bwe kati ne muhani sinza mwogerera nnyo kubanga muhanize yatuula n'abasajja emunyonyo ne bamugaa tufunire sente tulina omusango gwaffe ogwawuganize mukakanizi n'agaana it could be one of the reasons why he has been removed bafune ye anaabawa sente kubanga this organic case gubatawanyiza nnyo why tibabalyako millions za $3 ako kamwenda ne kagenda omaani ate ne kazijja ne kazibabbako nazina ate ne bazibbaŋŋana kati the case babayise jjo ne babasomera omusango ne babadividinga into two one group egenda Hege Lwambaka waliwo eyanjooga ennyo yalitemba waliwo eyanjooga ennyo najjako puroguramu zange yalitemba ennyonyi yaligitemba nagende waffe mu nsozi yaligitemba ennyonyi mu nsozi waliyo ki kakati kiri bwe kiti ate ntegenda n'embeewuunyo tugende mpola tamale tulikonsayire we nina kumala genda eri gye baasibira natti uwa mu nsozi kakati gwe leeta endiga ey'ebitege nga yandali naawe endiga ey'ebitege omuntu agijjawo ey'endali ffe tuzirina nedda anti gwoyagala naawe okwo kuba kulemesa gwegenda oleete endiga nga yabitege nga yandali ebintu bitereezi gwe wali ogirabyeko ffe tuzirina anze nkyabuza wali ogirabyeko bo bazire osobola ogindaga tamosa ojindaga ate yamagulu 3 nga yabitega ate nga yandali nga yakulirawo ngweri ng'erya mmere ki bali baziina akasookewo ozijjamu bineno tukiwuzike bulungi abasajja be waffe baziina case properties governor case bw'ogivaamu ng'oli mulamu n'ogivaamu ng'olinawo akasente ko teyavuwadde nga byandaala n'ogivaamu nga tebakusibyeko mu kkomera nga guwatudde kafeero yayimba n'aga nti bw'olabanga nnyoko ng'atuludde envi ofukamiranga ku maviivi kuba abaffe baagenda ddadda abantu bangi abavudde mu gavumenti ya Museveni nga basibidde mu makomera nga baavuwadde nga bakoze batya nga tusiibula bw'ovanga mu gavumenti ya Museveni nga tebakusibye nga tebakutte bibyo nga tebakusibyeko mu kkomera nga tebakuwadde butwa
kwesangulanga mukyenge tuve wano bagende bawummule emirembe tuve wano yes atatukumira mpeera abankuumire Imaamu Guma Ekata weebale kubeera ng'obaddeko mu katadde HM Deputy Headmaster Bombo Army School Dumba